okwogera ne Katonda buli kumakya. Yensule namu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mwagala omwana wa Katonda omwendo mungi, nakaseera kano kwandizaako omulabe waffe wa 3AB, Mukama ebale kukuuma n'akukulubisa n'akuwa omukisa okulabira nti nno okyali mulamu. Anigirizibwa mu ngeri y'enjawulo, yongere okwekwata ku Mukama kubanga bonna abamwekwatako babeera bawanguzi, naawe ojja kubeera omuwanguzi. Nkimanyi biruma oluusi bigaana, bitukuba empi ne bituyiza ne bituzza eno ne bituzza eri, n'owulira ng'ofa n'ekyokuddamu kiri kyokka kimu kyokka, ye Yesu Kristo. Bw'atuuse ku buwanguzi, Mukama waffe tumwebaza era yeebale kubanga akuwadde ku ssanyu eryo. Yongere okumwenywerezaako era omugulumize ku lw'ebyo by'aba kutuusizzaako. Weebale kubanga niwaliro tweyunzeeko mu pulogulaamu yaffe Ensulo Ey'enkya. Namba Jacqueline nga zaagenda gikutuusaako nga nviira ddala eri ngoma nini Gomba mpi Nsanjere District ninga ndi musinza wa wano ku chachi yaffe ye Bulaga mu Busega District. Mwebale okubanga mutambula naffe okuva gye tuvudde paka n'olunaku olwaleero. Naye nga tetunnakutandika, katusooke tutendeze Mukama. Makulisaayo nnyo mu bubaka bwa Fobo kanswe nti n'obukoze bulungi. Katugende leero mu kyokuyiga kyaffe ekiriko omuto obugamba nti okkiriza ekyo, okkiriza ekyo. Kibuuzo, okkiriza ekyo ng'era ekyandikwa kyaffe kyavudde mu kitabo kya Yokaana essuula 11 5 26. Katwebaze. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo n'okwagalako eri obulamu bwaffe. Weebale kubanga otwadde omukisa n'owaliro okuyigako. Yogera naffe Katonda waffe gw'abatuyigiriza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kivudde mu kitabo kya Yokaana 11:5-6 agamba bw'ati, Yesu namugamba nti nze kukkiriza n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba bulamu, na buli muntu mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okawulidde? Yesu namugamba nti nze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli muntu mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okkiriza ekyo? Agamba bw'ati, olumu ku lunaku olukyasinze okutunakuwaza mu buweereza bwaffe lwaliwo nga 2 December 1987 ku ssomero lyaffe Essanguto, omwana Elena Munozi muwala w'abaali abakozi mu kkubiro ly'ebitabo mu Spain, ekisenge kyamukuba n'asaanawo bwe baali mu kuteekateeka akabaga ka ssekukkulu n'abaana be bambi. Mu kuziika, amaziga n'okunyolwa byatujjula ffe ng'abazadde, abasomesa, abayizi, ab'emikwano era n'abooluganda. Leero lunaku lwa nnaku nnyo nnyini ddala. Kufa atujjeeko mu bukambwe mukwano gwaffe Elena n'amuyuzaayuza obulere okumutujjako. Bwe ntyo bwe natandika obubaka bwange. Ne mu myoyo gyaffe egikkiriza ebibuuzo byenkanawa bye tubuuza Katonda nga tumussaamu ekitiibwa n'okumusinza. Lwaki Mukama? Lwaki omukono gwo ogw'amaanyi gwonna tegwakumye muwala waffe omwagalwa? Ekyaliwo kyali kigezo kya ntiisa eri okukkiriza kwaffe, era n'ebigambo ebigumya byali biyinza okuva mu kukkiriza okusensera okuyita mu bitalabika okuleetawo obwesige n'essuubi. Okukkiriza okuva mu kuwulira ekigambo kya Katonda mu njiri ya Yokaana mulimu ebigambo bibiri ebitera okuddiŋŋanangamu, okuddiŋŋanibwamu ekyo kyennyini. Okkiriza n'obulamu ebitambulira awamu mu nkolagana etayinza kuvaawo, eya kiki ekinvaako era n'ebivaamu, eya kiki ekivaako era n'ebivaamu. Kubanga Kitange kyayagala kye kino, buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo. Nange ndi muzuukiza ku lunaku lw'enkomerero. Tubisanga mu Njiri mu ssuula 6:4. Kyokka enkolagana eno
wera bikira amangu eranga yankukunala wewo mukuzukira kwa Lazaro. Yesu bwayogera ebigambo bino nti inze kuzukira n'obulamu akkiriza nze ne wankubadde nga afudde aliba mulamu. Akikola ekyo nga yanukula mmaliza eyali asobeddwa mu kukkiriza era ng'anyoloddwa olw'okufa kwa Lazaro. Yakikola kubanga mmaliza yali mu kulwana olutalo olw'okukkiriza oluliwo wakati w'obulamu buno n'okufiirwa omwagalwa ko n'essuubi ery'omu maaso ery'okuzuukira. Y'ensonga lwaki amubuuza ng'akkaatiriza ku nkomekero nti okkiriza ekyo. Ekibuuzo ekyo nakyolekeza ab'enganda abaali bakungubaga ku lunaku olwo olwa Elena Munoozi. Mukkiriza nti Yesu ye mununuzi w'ensi? Mukkiriza nti Yesu ye mugabi w'obulamu? Mukkiriza nti abaagala? Mukkiriza nti alumira wamu naawe leero? Mukkiriza nti yazuukira okuva mu bafu? Noolwekyo nga yawangula okufa, kkiriza. Bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Tubisanga mu ssula 11 olunyiriri olw'ana mu kitabo kya Yokaana. Omwagalwa, twebaza Katonda olw'ebigambo bino ebizito, eby'essuubi, ebikanga ate ebyangu okutegeerekeka. Amazima gali nti sitoola eyo ffenna tuyinza okuba nga tugimanyi oba nga twali tugisomyeko nti Kristo yali taliiwo ng'ali era n'abayigirizwa be, naye mukwano gwe Laazaalo n'alwala. Bwe yalwala ne bamutumira n'atasobola kujja, n'ayisawo ennaku ngaziizo. Era bwe batune bamugamba nti Laazaalo afudde, yasooka n'abagamba abayigirizwa be nno mumanyi nti Laazaalo nno yeebase. Bonna ne bamanya nti nno yeebase, lwaki? Kwebaka kwa tulo, kumbe awummudde, kumbe Laazaalo afudde. Wanji bwe batu ne bakulubuka ne bakomawo ewaka. Bwe baakomawo, Kristo n'agamba Mariza, n'amugamba nti nkubuulireko nti munange Kristo, singa obadde wano Laazaalo teyandifudde. N'amugamba nkimanyi Laazaalo yeebase naye agenda kuzuukira. Mariza yali amanyi nti nno kituufu, ajja kuzuukira. Ekirungi kyali kiri nti Mariza yalina okukkiriza kokumwa kwa Kristo Yesu. Amazima ng'akimanyi nti newankubadde kale Laazaalo afudde, baliddamu ne balabika Kristo w'alikomawo. Newankubadde nga muganda w'amuvuddeko yalina essuubi ero newankubadde mu bulumi, naye nga kale bimuluma, naye wadde unakyoza nagamba kale Kristo singa yabaddewo, nti kale singa Kristo yakoze eki yabaddewo, byonna tebyalikoze eki, tebyalituuseewo. Naye Kristo namugamba nti nedda, Laazaalo yeebase naye agenda kuzuukira. Katonda najja, Kristo najja okusingana Laazaalo. Watu najja n'abasingana namugamba nti nno akkiriza nze, kwe kumugamba aliba n'obulamu, nze kuzuukira kubo n'obulamu. Namubuuza okkiriza ekyo? Teri muntu mulala yabuuza ku kibuuzo ekyo Mariza, wabula yali Kristo. Amazima gali nti kizibu nnyo okunnyonnyola omuntu aba afiiriddwa. Kizibu nnyo okumunyonyola nti Mukama akwagala. N'ekirala, ebibuuzo bibaawo bingi nnyo ng'omuntu aviiriddwako omwagalwa we. Era ng'amazima tuyinza obutamanya era toyinza kubeera na ansa eyinza kuddamu bibuuzo ebyo byonna. Okunyolwa kuba kungi nnyo omuntu oyo ng'aviiriddwako maama, taata, muganda we oba omwana we. N'oluusi nno ng'amaze ebbanga ng'amunoonya omwana n'amala n'amufuna, naye mwaka gumu ebiri, bbanga ttono nnyo n'amuvaako. Omuntu obulumu obwo tosobola bumunnyonnyola, tosobola nabutegeera buki bw'aba ayitamu ng'emazima. Era bigambo bitono nnyo ebiyinza omumatiza. Tosobola kumugamba na kumutegeeza ki ky'aba ayitamu gy'oli ng'okimanyi nnyo. Era tosobola kumugamba nti muna ekyoyitamu nkimanyi, tekisoboka. Kituufu nawe oyinza okuba afiirwa ku mwana, naye buli omu obulumi abufiiringa kirala. Y'ensonga lwaki buli omu era Mukama yemu okugera kw'okukkiriza kwe. Okwange tekwenkana na kwa Nsereko, okwange tekwenkana na kwa muntu mulala wenna. Mukama buli omu yamuwa ekigera ky'okukkiriza. N'obulumi nno bwe buti, ky'oyinza okugumira nze sisobola kigumira, ekiyinza okukukema nze kiyinza obutankema. So omusajja omu yali ayogera ku kigambo kufa, kintu kimu kyokka kye tukakasa. N'omusajja omu yali ayogera ku kigambo ky'okufa, yagamba nti nno ekirungi
ekiri mu kufa kuliriza bulungi ekirungi ekiri mu kufa kwe kuba nti nno omuntu awummudde okutegena kwe oba obuzibu bw'ensi eno kye kirungi ekiriwo ate ng'era ge mazima abantu ffe abasinga bwe tulaba abantu ababaddewo ebbanga eddene abantu abamaze emyaka nga 5, 6, 7 era ebakuuza ku muntu w'emyaka 5 newe 10 ani gwe tuyinza okuba nga ojjawo nange nnondo wa 5 kubanga ndaba nti ye aba afunye ku bulamu okusinga emyaka 10 newe 10 afune ku chansi naye abeerewoko si ekyo kyekyo naye ffe nga abantu tuyina engeri gye tupimamu ebintu byaffe nga mazima tulaba nga omuntu ono w'ataano era kayiye ne w'anaafa oba ne waawummula n'ono w'omwezi ogumu myezi ebiri agira alinda kubanga ye akyali muto tanaba kunyumirwa nsi kye kiyinza okugyayo bulungi tanaba kunyumirwa nsi tanaba agiraba oba kyali badde kirungi yena oli n'afa ono n'asigalawo si kyekyo kyekyo naye omusajja omu bwe yagamba ekyo nti nno okufa omuntu ayinza okuba nga awonye buwonyi ku bizibu bya nsi eno kubanga ensi eno gye tulimu ya kibi era okufa kwajja olw'ekibi amazima gali nti omuntu alwadde kansa okumala kubanga tugike kansa akulya n'oba ng'owulira obulumi n'amalawo omubiri gwonna naye nga taliwona nga tolina ssuubi lya kuwona omuntu oyo amaze ebbanga tulina omuntu oyo singa kondishoni ebawo ne bamugamba nti n'ogenda kumala emyaka emirala 10, 7 ye sina myaka ne bamugamba nti oli waakubeerawo olubeerera olaba omuntu ono waayitamu mu bulamu bwonna nga talabaye ku ssanyu okuggyako amaziga gokka emisana n'ekiro n'okulumwa ssanyu kiri aba agenda okunyonya beeraba mu nsi bulungi ki obwa katonda bwagenda okulaba nti bannange nalaba obulungi bwa katonda mu nsi ey'abalamu okuggyako okugyeko okukola omuntu oyo bakera kumakya ne bamugamba nti nkubuulireko enkya oyinza okufa oba munaku bbiri agamba kimba ne mukama katonda weebazibwe kubanga ompadde omukisa okuwummula kyekyo ekirungi kyokka kyokka ekiri mu kufa ffenna tukimanyi nti nno okufa kwajja olw'ekibi kimu kyokka omuntu omulamu kyamanyi nti nja kufa naye toyinza kumanya budde ki kayinza okuba akaseera kaakaakati kayinza okuba mu maaso awe wejja gy'ogenda okutambula n'oba oli mu kigo n'oba oli mu buliri bwo biyinza okuba ebiseera ebyo ebijja mu maaso naye kibuzo kiri nti ofudde otya enfa gy'omuntu si kikulu eri katonda kituufu akabenje kayinza okunkuma muto ne gusasa enfuka maama wange n'akaaba ab'enganda ne balumwa kubanga ekibaawo okulumwa kubaawo mu nsi kituufu omwana we ayinza okuba awummudde okusinga ku w'omulala ate w'omulala oyo gusi gw'obadde toyagala n'ogamba mukama era owange yaafa era owange lwakinze mukama era obuza ebibuuzo ebiyinza okukuleeta n'okuva mu kukkiriza oluusi oyinza okuba wasaba katonda nti mukama nkusaba onnyambe omuntu ono omunkuumire n'olaba ebintu ebiyinza okujja ayinza okuba nga bingi by'ayiseemu n'osaba nga buli kanaku kumakya emisana n'akawungeezi n'omugamba mukama nkuumire omuntu ono nekitasoboka n'awummula oyinza kugamba otya mukama kweko nno okufa okwajja naye ffe nga wetukirabye nti nno amazima ngeera bwe kiri nti omuntu afudde ki ewa katonda tekimatalinga ekimatalinga kye kino ebbanja lyaffe ffe lye tulina bwe tumanya nti nno katonda mulungi bwe tumanya nti katonda mwesigwa bwe tumanya nti nno katonda kituufu mu bulamu buno nga tonakufuna kunyigirizibwa mazima osobola okusinza katonda ne katonda ne yeewuunya n'eggulu lyonna ne lisanyuka olw'omwoyo ogusanyuse mu nsi bw'oba tonafuna ku buzibu n'obuzibu obwo nga buzze ng'oba okufiirwa omwagalwa wabwo ng'abantu bano bwe baafiira omwana minozi osobola okusigala ng'okyasinza katonda n'omugamba nti mukama kubadde kwagalako tinomugamba nti mukama weebale olw'ekisa kyo n'okwagalako ti mukama weebale olw'obugabirizi bwo nti mukama nkusinza olina ensonga lwaki osobola okusigala ng'okyakyogera ddala mukama nga ekyo kizze mu mbeera yonna tukyasobola okwesiga ekigambo kya katonda tukyasobola okwesiga katonda nti katonda akyali mwesigwa okyasobola okyogera
Ocha sokola unuganti mukama oli mwesigwa mwana wange ebale kufa. Temukama webazibe noge ne muchachi nowe chimwechi nowe baza mukama mu mutima. Temukama webale okujjako ngo mwana yinzo okubalwa ali debange deni. No yagala anti awumule awumule obulumi. Oba okujjako simanyi nsonga ki eyinza kuleetera kugamba nti omwagalwa wa awumule. N'oluusi kiba kinene. Tukyasobola okuyimirira ku nsonga eyo egamba nti mukama waffe yeebale. Ekyo we tunaakiyimirirako nga mu mbeera yonna newankubadde embeera ki tejja kumatalinga kukkiriza keri Katonda. Yinza okuba omwana avuddewo, taata avuddewo. Emisomo gigaanye, omwami abuze. Naye okukkirizako kupimibwa ku mbeera okuba nga ye Katonda takyuka. Era embeera temudifayininga. Era ye ne wakigambo kye ne bw'okola otya Katonda tusobola mukyusa. Yoyoyoyo ye leero Katonda y'omu, leero enkya ne luli. Olw'embeera ze tuyitamu tezisobola kukyusa Katonda. Ekyo kyali. Naye ante ffe tukyukakyuka olw'embeera. Omwagalwa, embeera ng'eyo ng'etuuseewo okyasobola okugamba nti mukama weebazibwe. Bwe tunaatuuka ku seeryo, then omuntu w'afudde atya kiyinza obutamatalinga. Amazima bye njogera biyinza okuba nga tebitegereka bulungi n'ebitegereka mukama waffe. Omuntu obatya bw'afudde kiyinza obutamatalinga. Naye ekimatalinga awumudde ategedde mukama. Wulira, bw'aba awumudde ng'ategedde mukama, tukyayinayo omukisa. Tukyayinayo that second chance. Ye ya Kristo komawo. Bwali komawo tuyidamu ne tumulaba. Wangi, kituufu omwagala w'ayinza okuba ng'awummudde naye nga awummulidde mu butali butuufu. Tetumanyi. Naawe kennyini omanye ekyo mukama twakimusigaliza era tugamba kimu kyokka nti mukama y'amanyi. Ku nsonga eyo mukama y'amanyi. Ffe tuyinza okuba twala bya kungulu. N'ogamba, ha! Omuwala oli, jaki, mugulu ateekwa okubeerayo. Nga ne wempumula leero, mikono mitono nnyo egiyinza butateeka nti ayinza okuba ajja mukama bw'alijja amazima gali tumulimulaba. N'ebyo ebisigadde mukama y'abimanya. Abantu tulina ebyameyo munda. Tulina ebintu ebyo ebitambuliramu oluusi ebitasanyusa mukama. Naye ekyo twakisirekera Katonda. Nti nno kimu kyokka ekimatalinga nti singa nina mukwano gwange omu yafiirwa daddy we. Kituufu baali tebali mu nkolagana nnungi ne daddy we era baali bakalaganamu katini daddy n'awummula. Omwana oyo kyamuluma kubanga era kituufu yali kitaawe. Yali atandise okufuna laavu ya daddy. Naye we yayimirira okwogera yayogera ebigambo bino. Yagamba amazima gali nti simanyi nkolagana yange, simanyi nkolagana ya kitange ne Katonda weebadde. Naye bwe gubanga omukisa gubadde nti taata wange abadde n'enkolagana entuufu ne Katonda nja kuddamu mmulabe. Tujja kuddamu tusisinkane. N'agamba nesigaza kimu kyokka mu mukama waffe kuwangula nsi eno. Taata wange nja kuddamu mulabe Kristo w'ali baakomyewo. Ekibuuzo ekyo kyakuba bantu wala nnyo abamuli okumpi abajja okukubagiza ate nga kye kituufu. Engeri gye tufuddemu tematalinga. Naye ekimatalinga eri Katonda omwoyo guno gulokoleddwa gutya kubanga ekyo mukama kyafa. Y'ensonga lwaki yajja afe. Y'ensonga lwaki yawaayo omwana we. Yeyo yokka ensonga eyamuleeta okufa ku lulwo nange. Tewali nsonga ndala. Ayagala ggwe nange tuwangule. Omuntu bw'onootuukawo n'okkiriza n'omanya nti Katonda byonna abikola olw'obulungi bwaffe tujja kumanya era tujja kutegeera nti mukama byonna y'amanyi. Naffe tujja kubanga twekolamu omulimu wano eno esaba mukama nyamba mpangule nze mundabe ku mwagalwa wange. Mukama yeye ensonga yokka yeye yali badde ensonga yokka lwaki tubeerawo okwa buli kanaku. Ensonga lwaki okeesa enkya. Ensonga lwaki mukama akwadde omukisa n'oba ne kati ng'okyali mulamu. Gikozese kozesa that second chance ey'omwana wa Kristo Yesu yajja n'atufiirira yatuwa omukisa okuddamu funa enkolagana yaffe n'okuddamu okutabagana ne Katonda n'okuddamu okubeera ne Katonda naye okubeera mu ffe ebbanga lyonna n'okumusinzanga okutakoma. Ye yokka chance gye tukyalina. Ye yokka chance gy'osigaza ggwe nange okulaba nga tuwangula ensi eno. Kimu kyokka ky'olina okukola. Mukama akuyambe owangule. Naye watali ekyo omwagala oyinza okufa nga tategedde mukama. Mune mujja kugenda kuntwala. Oli ajja kugenda eri n'ono agende eno. Naye kimu kyokka bagala baffe bali babawangudde naffe tuli babawanguzi era tusisinkana ku lunaku lyeri. Mukama waligamba nti nno akumezaawo
obaka bakabe amazima gali nti ne satani yennyini yali tamanyi batya yali tamanyi ki kyatandise teyamanya nti nno ekibi kirituuka eno yali takimanyi nti ekibi kirituuka eno yali takimanyi singa osanga ali akimanyi osanga alibaddewo endowooza endala naye tetumanyi ebyo bya Katonda abaagalwa amazima gali nti ebintu ebimu bisukka okutegeera kwaffe omuntu ng'afiiriddwa nsaba nkwagala tumugambe ng'ekigambo kimu kituufu bulijjo twogeranga timanyi ky'oyitamu manyi obulumi bw'olimu n'amazima si bwe kiri Katonda yekka yayinza okutegeera obulumi omuntu oyo bw'ayitamu era gwe kola kimu mugambe nga bigambo byokka ebya Katonda mugambe ekigambo kya Katonda kyokka mwesuulire ekigambo kya Katonda kyokka omutuliza ku Kristo Yesu nti kituufu tuumirwa naye tube munessuubi tatugaana kaaba bw'oba ng'owulira ennugu ekuluma kaaba kaaba dda mu kisenge okaabe oba okaabye otya naye mu byonna kaaba ng'okyayina essuubi mulyeri kali nkwame nti kale kiri bwe kiti naye obeere n'essuubi wange kubanga atugamba twekeraawo okunakuwalanga abatalina ssuubi tujjukire ebigambo bino eno tebyayogerwa yali mukungubaze eyali azze tebyayogera brother wamaliza wabula byabuuzibwa Kristo Kristo ng'abuuza omukazi oyo nti okkiriza ekyo okkiriza ekyo okkiriza nti nno abeera mu nze afuna obulamu okkiriza nti nno nze kkubo n'amazima n'obulamu okkiriza nti nno nnumirwamu naawe okkiriza nti nno nkwagala nfaayo mazima gali nti wetufiirwa mukama afaayo era alumino alumwa ebimuluma ng'alaba batya ekibiwa kyakituusa era ne Kristo we yali ng'akaaba eri abantu baza nti oba akabidde Laazaalo kubanga alinnya amwagala nnaku ng'alaba ekibi ekitukola kyekyamutuusa okukaaba naye omwagalwa okkiriza ekyo kirungi yemmaliza yategeera era nakkiriza n'agamba nti mukama waffe nzikiriza nzikiriza nti nno ekyo kisoboka mu ggwe naffe lyessuubi lyaffe lyokka mu kitabo dda mu mwoyo wa bunnabbi ku peegi mwoyo wa bunnabbi akatundu 413 akatundu ak'omukaaga agamba nti bino eno bigenda kubeerawo nga Kristo akomawo amazima gali nti Kristo waffe akomawo okututwala wa gyali eyo gyali naffe tubeere eyo kubanga tujjukire yalina essaala gye yasaba ng'asaba mukama nti mukama abo be wampa abo abanzikiriza nsaba mukama babeere nange owani bwe tugenda mu kitabo kyakubikkulirwa essuula ey'22 olunyiriri olw'12 agamba nti laba njija mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli laba nzija mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu nga omulimu gwe bwe guli bwe tugenda mu ssuula esooka mu kitabo kyakubikkulirwa olunyiriri olw'7 agamba nti laba ajja n'ebire era buli liiso lirimulaba n'abo abamufumita n'ebika byonna eby'omu nsi birimukubira ebiwoowe weewaawo amiina amazima gali nti mu bayibuli mujjudde ebyawandiikibwa bingi ebikakasa okujja kwa Kristo Yesu ng'okujja kwe si kirala anona gwe nange abamukkiriza anona gwe nange tuwona enseene ey'ekibi amazima gali nti muli kalungi kali mu nsi n'abo abagamba nti nno nnungi amazima gali nti nabo balina bye bafeesinga bye batasobola kugabana wamu naki naffe bwe tugenda eri mu kitabo kya Yobu jjajjaffe Yobu bwe yali mu bulumi obungi era yayogera n'amaanyi ag'ekitalo ng'agamba nti mu kitabo kya Yobu essuula ey'19 onyirwa 15 paka ku 27 agamba atya 19 25 paka 27 agamba bw'ati naye mmanyinga omununuzi wange aba mulamu era ku nkomerero ng'aliyimirira ku nsi era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda gwe ndiraba nze mwene
n'amaaso gange gali mutunuulira so si mulala emmeeme yange emaliddwawo mu nda yange. Yobu agambye jajjaffe Yobu yayogera maanyi ag'ekitalo n'agamba nti nno Mukama ajja kujja, bw'alijja ndi mulaba. Naffe tube n'essuubi eryo. Era kyekimu bwe yali agenda ng'ava ku batume, yabawa essuubi mu kitabo kya Matayo essuula ya 25. N'abagamba nti oyongeye mulabye agenda, bw'atyo bw'alikomawo. Ly'essuubi naffe lye tulina. Kituufu bali bayita mu kunyigirizibwa nga balaba omulokozi waabwe agenze, nga balaba kamenyi waabwe gwe babadde naye agenda. Naye olw'okuba nga yabagamba nti alikomawo nate, eyo gy'ali nabo babeereeyo. Kyokka mu Kristo yali agenda yasaba Katonda nti abantu be bonna babadde nabo asaba w'abaali. Era nawe wababeera. Eyo gye tulibeera nga Katonda ky'ekitangaala. Nga Katonda abeera mu ffe. Nga Katonda tusinza emisana n'ekiro. Bwe tulimanya ebintu ebisingawo okusinga kutegeera kwaffe. Saba naawe libeere essuubi ereddamu ery'obulamu bwo ery'obulamu n'obwange. N'ebigambo ebyo nga kyali matu gaffe katwebaze. Mukama tukwebaza kubanga oyogedde naffe. Mazima gali nti okuddako ly'essuubi lyaffe okuwona ensi eno ey'ekibi. Tubeere nno Mukama. Tweteketeko kusisinkana. Ebigambo bino bituzengamu essanyu wabula bimu tweyaleekeza. Beera Katonda waffe naffe tubeere abantu bo. Kwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kwagaza kusala kalungi Mukama akunkuumire. Okwogera ne Katonda buli ku makya, y'ensulo ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Thank you.